kuba n'obuyinza ku bugagga obuli mu bitundu byabwe eby'enjawulo. Ekyo kitambulira ku nkola eya federo, ti mu nkola eya federo era nange gye mpagira. Mulimu ekigamba nti abantu ebyobugagga weewaawo tubinunudde kuva ku oyo eyabiwambira awamu byonna. Naye abantu mu bitundu byabwe babe nga balina obuyinza ku ngeri ki ebiri mu kitundu kyabwe gye bikulaakulanya gye bikozesebwamu okukulaakulanya ekitundu ekyo. Weewaawo tuli ffenna awamu, ebimu bisobola okukozesebwa kukulaakulanya ebyawamu. Naye nga ebitundu eby'enjawulo birina obuvunaanyizibwa butereevu ku ngeri ki ebitundu ebyo bikulaakulanamu bitya nga byeyambisa eby'obugagga ebiri mu bitundu ebyo.